ebwa era yaganagamba nti si mwana wa muntu kulimba newankubadde okwejjusa bw'aba agambye nti guli teebwa gugenda teebwa ayogera n'agamba nti gwe kasita oyimirira mu kigambo kye agulumiza ekigambo kye okusinga erinnya lye nti bwe kiba nga kigambo kya kamwa ke yeye yayogera gamba mukama wagamba mu Isaya 49:5 nti n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa kitange nina ekyanyagibwako kino na kino na kino kyali kyange mugambe kitange bw'oti gw'oli bwagamba agenda kuyimirira ku lulwo kasita onooyimirira ng'okkiriza mu buvumu kubanga awali okutya takolerawo ayagala abo abamukkiriza ate n'abakkiriza ekigambo kye kuba ayogera n'agamba nti bayibe yogera n'egamba nti ffe tetwaweebwa mwoyo gwa kutya wabula omwoyo ogw'obuvumu gwe gwava eri Katonda omwoyo gw'obuvumu n'eddembe weewaawo kati yambala amaanyi n'obuvumu tolumba oli yakunyagako genda mu magoyo oyo yagamba nti nze Katonda waffe ffenna abalina omubiri genda mu maaso ge weewaawo mugambe nti kitange nanyagibwako kino na kino essanyu ly'abaana bange tebalina kitange amaka gano eno omwami ono wange yenze mukyala asooka naye siina ssanyu muloopere ensonga eyo gimuloopere agambye nti no n'ab'amaanyi be baawamba birikomezebwawo oba biri bagibwako bafuuka b'amaanyi ku ggwe naye eri oyo omutonzi wo banafu balinganga akawuka weewaawo banafu tebalina kye bali genda eri oyo olwazi